Tuli ku lifestyle nsubira amuli bulungi nyo mujye bale ko jemu kwasaganya mwe bale kubera yo sagala akoro nga nera bidyo kubagamba ensonga zo mukuru amanyikidwa nga Bucha Man Mark Bugembe yomu kwa basobodo ku respondinga ku mulanga gwa government na majje ogokuwata ebyambalo yonna ebyekisirikale byabadalina era mu biraba bibyo asobodo kubanga alikwasa police yonna butongole onajukira lwaki tumwogerako because ekisoka kya bina yayita the ghetto president yembagamba yedda mpocha Bobi Wine ate ekirala bobe yita majje ga kutaka abiri mu bbanga simanya asatu ku nyama oba asatu mu bbanga abiri mu kifuba bwe bityo bali abenenge gye bakateeka mama amasasi gabene nebuuza nti singa byali byaddala nga amasasi abiri gagenda mu bbanga mala ku kifuba singa wakyaliwo yadde omuntu n'omu omulamu naye good abantu balamu we bali baga kuba mbanga ni bagaza kuchufuwa. Simaya bidi mbanga bidi kutaka. Like that. So mkudu ono, watu ya gamanti, abadde aino kuata, abadde aino kuata, ebi ambaro ino, aliwe police. Ne namaje kubanga bali babisaba, ate yengo mtu, agobida mateka, ate juki na matia foka presidential advisor, kusonga zambu geto. Ila watu na gamanti, ndahu nganya ne wagana geto vandimo, nejiri mnanga bidi batime, mbaro bidi minjiko, nasalawo asolo kubanga abiwayo alimo kubanga ekibambulira kino kimusisinga n'agamba bwatyo ekimu ku video kubanga waye ebyambalo bino kwe kubira nti kikwekuto kya polisi kyazingako bannaffe bali aba NUP mu butuufu kya mukanga agamba nti yandyagadde nabo ekintu kino okubasanga gye bali ng'ate polisi bazze okubanga alabula agamba ndiko sibamutyomerere nga aba NUP oba aba people power kubanga babalabula dda ne bataba responya ku mulanga gw'abakulu bwa bala kudde gumu era basazo bawulize ensonga zino ebyambalo abyo n'agamba n'abavubuka bonna babirira mu ghetto gye bali amagye g'okutaka gonna gakwata ebyambalo byonna ebyo binabira mu kisa ky'okusa ku kyambalo ky'amagye bakiweeyo mu gavumenti gavumenti ereme kubalumba ng'ate tebakola ki tesibali bwedde so omukulu bwatyo Mark Bugembe amanyikiddwa nga Bucha Man bwasobodde okubanga awaayo ebintu bino kyabeere ekyokulabira okujjukira poliisi n'amagye bali kukikuya kweto baga ambapo ni muntu aina ekiwandiko kino oba ekyambalo kino akiserenda lingi akiweeyo mu government oba akiweema namaje aleme kubanga atafuna obuzibu kubanga mubira kibize bikwasa abantu bangi nnyo ababitunga ababitunda ababihambala buli kisi as long as oina ekika ekyambalo kino nga kikwetolodde yesaawo okiweeyo oba okitegeera so amagye gali serious ate gali serious nnyo ekikwe ekiseera kyakalembereza kokuyo nga muyagalire bekanaggwako ate binaddako bizo tabira byangu kale n'abali mwena mwena gye muli eyo mutafuna buzibu ebimalungu eyo mufune ebira bimukolema emirimu afiba bekiddako bagamba ebalo byabwe babigazeti nga lwekiza ekyokusa ku kyokulwanyisa osangibwa nakyo nkofiira nga tuzaabwe binyota biki byonna olina okuba ng'oliibwa ate ogenda onnyonnyole lwaki obirina nze wasomanyo mwe buli nnyo kubanga mutugoberera.